Kigozi essaawa yonna. Naye oba abawala mwabaaki? Mwana gwe. Wamu n'abakazi. Yesu akyala tubaagala. Omusajja asiibula ku makya ewaka Mpulira. ng'omulaba bulungi n'amaaso go ng'asiibudde nti agenda kukola, n'ava ewaka nga talina yadde ekintu kyakutte mu ngalo, yadde akaveera. Kyokka ate ggwe n'omusuubira bw'aba nnyuka okudda ewaka Mpulira. akomewo n'akaveera oba ng'alina ekintu kyakutte mu ngalo, bwe kiraga mbu ava kukola. Twagala kutunyonyola. Abamu bw'aba nga takomyewo nakaveera, emimwa gibeera mu nnyindo nga kiraga nti onyiize nnyo. Kogwe. Naye kankubuuze ggwe nnyaba anyiiga ennyo, bbaawo Mpulira. oba boyfriend takomyewo nakaveera ewaka, Yayomba. muli osanyuka omusajja wamusiibudde waka ng'agenda kukola, nga wamulondedde empale ey'okwambala Mpulira. wamu n'essaati, nga mu nsawo Otyo. temuli kye wasanzeemu, Kogwe. naye mukudde ewaka Misibinze. n'akomawo nga wamukebedde bulungi talina kye yagenze nakyo, Otyo. n'akomawo nga mu ngoye mulimu galimpitawa oba kye bayita kondomu, muli kikusanyusa? Mwana gwe. Kati nga bwe kitakusanyusa, tolina nsonga yonna ekunyiiza nga nagenze sirina kaveera era nga nkomyewo sikalina. Babiwulira. Protector.